COVID-19. Uganda obulwadde kati buli ku stage gye bayita stage 4, era stage eyo ya bulabe nnyo. Bantu bangi bwe bafiira bwe bakwatibwa obulwadde, n'olwekyo twetaaga okufungiza ekyobulabe. Ate stage eno tugituuseeko nga tuli mu kaseera ak'ebyobufuzi, kampeyini zigenda mu maaso, enkuŋŋaana n'ebiringa ebyo ebizibuwaza embeera ey'okulwanyisa obulwadde buno. Munajjukira nti Uganda myezi egyo egyasooka ku lukalala lw'ensi yonna yali mu kifo kya 135, nga waggulu eyo waliyo amawanga mangi okuviira ddala ku Amerika, India n'ensi endala, Italy ne Spain. Mu kiseera kino Uganda esembedde eri mu kifo kya 97. Teebereza w'oviira ku 135 ojje ku 97. Byonna byongera kulaga bubonero bubi. Kifo ekyo 97 mwe tuli, omuwendo oguli wano ku lukalala lw'ensi yonna, Uganda yakalwaza abantu 372 abafudde 2003. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Tuongere kufungiza. Nze Richard Kayira Ssaalongo. Omugenyi asooka tuli naye, owookubiri ajja kuba atweyungako mu maaso awo, naye kannyanjule. Omugenyi asooka ye RCC atwala Kawempe. Mukulu Hood Ssebo, tukwaniriza nnyo, lamusa ku bantu, otusigire n'ekifaananyi ekya Kawempe bwafaanana n'embeera y'obulwadde buno obutawaanya ensi, obutawaanya Uganda, obutawaanya Kampala, kuba Kampala kati ye epicenter mu Uganda. Webale nnyo mukadde wange Kayira. Abatulaba mbalamusizza nnyo bannange, mujebale nnyo ze mutusaako engalo. Mwebale kwekuuma mu mbeera enzibu ennyo eno ey'ekirwadde kye tutalwalangako mu ggwanga lyaffe Uganda. Era mwebale nnyo okugezaako okugoberera ebiragiro bya Minister of Health, standard operating procedures, World Health Organization ze yafulumya, ne guiding amawanga ag'enjawulo okulaba nti gazigoberera. Era mwebale nnyo okugezaako okugoberera presidential directives ku COVID-19, ebiragiro president bye yafulumya, ng'era naye agezaako okuteeka mu nkola standard operating procedures. Tusiimira ddala mmwe abafuddeyo nnyo okulaba nti temusiiga bulwadde buno mu bantu baffe, nga mu observing social distancing, mwambala bukokolo, zino zimaski, n'okulaba nti mwewala okugenda mu meetings oba mu nkuŋŋaana ez'abantu abangi. Mwebale nnyo, mwebale ddala, tubasiima. Era mu sizoni eno gye tulimu, mwe be tutunuulira nga ba hero, abazira, abafaayo ku bulamu bw'abalala, abafaayo ku future eya Uganda, okulaba nti tukonsavinga, tusasteininga abantu baffe, okulaba nti batufaako. Kubanga akawaayiro 23 mu ssemateeka w'eggwanga kalaga nti obulamu kikulu nnyo, the right to life is a fundamental right. Era buli munnayuganda alina obuvunaanyizibwa okulaba nti teyeenyigira mu bikolwa ebiyinza okuteeka eggwanga lyaffe ku bulabe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era nammwe abanyomi abatafaayo ku bulamu bw'abantu, abaganye okugoberera ebiragiro bya Minister of Health n'okugoberera ebiragiro bya Electoral Commission ku COVID-19, tubavumirira. Era President nga bwe yagamba, you are committing murder. Bw'ojja n'osiiganza akawuka gwenga immunity yo y'amaanyi n'otafanze n'enfa, eyebeera mada. Era kyabulabe nnyo, tulina bakadde baffe abali mu byalo eyo oba abali waka abatagenda mu nkuŋŋaana, abafaayo okulaba nti beekuuma obulwadde,
ne mwabamu ne mugenda yo ne muvujja yo ne muva baletera ne muva siga kya bulabe nnyo tukivumirira era tujja genda mu maaso n'okukirwanirira Okay, tudeko kawempe kifaananyi kya kawempe bwe kifaanana mu wakati enkuŋŋaana ne n'okulwanyisa COVID. Kawempe mu lunaku lumu lwokka okukosa jjo abantu bina mu nkaaga si bina mu nkaaga si mu lunaku lumu naye nga mu lunaku lumu okusinziira ku surveillance team yange gye nkulembera nga kye ya personal wa COVID-19 abantu nga 8 mu lunaku lumu bafuna obulwadde bwa COVID-19 mu lunaku lumu bwe luti era okimanyi bulungi nti kawempe ze zimu ku division z'etaano ezikola Kampala era ye division kumpi esingiramu ddala abantu abangi ng'oggyeeko Makindye kati olunaku lwokka emisana tubeera n'abantu abasukka mu kawumbi 1,000,000 kati activities nyingi ezigenda mu maaso tugezaako okulaba nti tuteekawo enkola ey'okugenda mu maaso tulabe nti abantu bagoberera ebiragiro bya ministry y'ebyobulamu okulaba nti twewala ekirwadde kino naye abamu buli lunaku abantu kakadde kalamba ke kakolera mu kawempe okuyitamu akasukka basukka mu kakadde kalamba bayitamu balina businesses bakola ki so abantu bangi so n'olw'ensonga eyo ze zimu ku nsonga lwaki tubabeeralikirivu ne tulowooza nti tekyandibadde kyavunaanyizibwa okuteekawo embeera esobola ate okuteeka bannayuganda mu buzibu okulaba ntubirwanyisa ebintu ebiyinza okutisa abantu baffe nga tusooka tulaba story eno ebbaluwa gyewabadde owandiise giwandiikira akakiiko ak'ebyokulonda n'ebyayanukuddwawo mu ku bannabyabufuzi ate tutandikirawo okubaganya ebirowoozo kasooka tulaba emboozi eno abakakiiko ak'ebyokulonda nga bakulembeddwamu ssentebe waako omulamusa bakama basisinkanye abakiise b'abavuganya ku bukulembeze bw'eggwanga mu kulonda okw'omwaka okugezaako n'abakungu okuva mu poliisi okugendeza ku bikolwa by'okusikaŋŋana omuguwa abaziku baddeko Edward Ochomo adubira ebikoto bya poliisi ssaabawandiisi wa NRM Kasirye Lumumba ssaabawandiisi wa FDC Nalda Mafabi wabwire Dennis nga akikiriza Yusuf Kabuleta n'omwogezi wa NUP Jewero Ssenyonyi akavubo tekakkiriziddwa mu bannamawulire oluvannyuma abakiise banjudde ebituukiddwako ono Ssenyonyi asibya poliisi okumya okutulugunya buludde olwa gavumenti babawe n'ekitiibwa abantu baffe abalala abasinga bapookya na biwundu abamu babatemako emikono amagulu n'ebirala omwaka gubadde muzibu gwo yenyamidde olw'ebikola ebikutulugunya bannamawulire nga bakola emirimu gyabwe ebisusa ensa zino kyagamba nti tekiraga bugonjofu ssaabawandiisi wa NUP Louis Lubongo yategeezezza nti ensikana eno bwe talina kyegenda kukyusa ku mbeera olw'okubanga abakuumaddembe beeyisa nga abatali bantu ogezaako okugamba kati lwaki tetuyita wano naye bo ogezaako okuteesa nabo baluspondinga oba bakuddamu ne tiagas n'amasasi ye Mafabi akukulumidde akakiiko olw'okubamalira obudde mu nsikano gyayiseyo okugeramu obwogezi kubanga tewali kiteesiddwa kibaluma RCC we Kawempe yawandikidde Electoral Commission ntayagala bakandidate amuli atanda kyagulanyi tugbagendewa Kawempe wafe agenze leero ono kyama kyanabakuddamu agamba simanyi kandidate wafe bamuganye ye Emmanuel Dombo omwogezi wa NRM okwawukanako ne banne ategeeze nti baganyuddwa nnyo mu nsinga neno kubanga basobodde okumanya ebadde tebamanyi okulinda RCC we Kawempe oduuse ino okwesa obuyinza bwe RCC we Kawempe yakozesezza obubi obuyinza bwe bwe yagezezzaako oba bwe yagaanye mwami Amuriat okuba mu bitundu by'ayogera so nga ate yamaze okuwandikira chairman we Electrician aluŋŋamizibwe nga ate tanaba kuluŋŋamizibwa yeeganye ebyogererwa ab'NUP nti bagulirira bannakibiina abeesimbye n'abasaba okwebuuza ku bakyuse babuulire kubanga ne waffe waliwo abantu baako mu NRM ne bagenda mu NUP ate nga teri ssente ze babawa kati bo baabakola batya omulamuzi byabakama alambudde ku bituukiddwako mu nsikano muli okwemulugunya okuzze kulambikibwa abeesimbyebwo n'asambajja nti tubadde lwakugera mu bwogezi singa tugolola ensobi ezibaddewo embaji zombi tusobola okutambuza omulimu guno mu bwenkanya ate mu bwerufu
egwanga lya fulisa okubera mu butebenkevu bya bakamirala budede bala disoku tuli gwango 10 okuyingiza mu mirimo bya bakyagamisi cha vunanyizi bwa cha bude kwala sisi Huseini okutegeze guno kabatageda okuliza besimbi okuli Patrick Amyati nero bati cha kunanyisi tamu kube kongana ekawempe ategeza ngakachiko bakende okulagira bichikwata okunonyereza ku Huseini kubanga tali nabuyinza ebana zula nganyingide mukulemesa abesimbi wakunani bwango omuntu bwabanga yakola program yaraga program programme ni bagikanyiza ne banne akandi sabala donako aina kubera mu kifugo kiti kakati gwe RCC toyino buwinza no vaino government ze programme sija gikiriza iyo cyo mwakisiza ngabage dokurira bakamabe ebiteseddwa ku nuruva nyuma mu bandikira kachiko ndisa ndi mutyaba ya kusakite kuri ngwa ku TV. Goodwill Childs is on Tindu Gucci.